Ekire kyakeseze olunaku lw’eggulo. Waliwo abantu abalumbye poliisi y’e Kyabadaaza e Butambala ne batolosa abasibe abadde bakwatiddwa ku gw’okubba ente era ne poliisi ne bagiteekera omuliro. Abalumbaganyi bano basoose ku kyalo Kasule gye battidde abantu babiri nga babakuba byasi. Tuzzeeyo mu kitundu kino okwetegereza embeera era abatuuze tubasanze bakyali mu nsisi n’okwewunaganya ku byabaddewo. Naye okusinziira nga bwe twalabye emmundu amasasi bwe gaakubiddwa, ekyo twayongedde ddala okutiira ddala. Kuba essaawa zino tetumanyi na kigenda mu maaso, tulaba ne ku poliisi wennyini baggaddewo. Tuli mu mbeera ey'obweraliikirivu olw'okubeera nti tetumanyidde ddala ki kigenda kuddirira, naye nga ffe ng'abakulembeze b'ekitundu twongedde okuteekamu amaanyi okulaba nti tugendera ddala ku bubondo, mu zibbaala ezo, mu bifo nga ziroogi n'ebifo ebirala ebirimu ebisangibwamu abantu abangi mu kitundu muno. Ku bituli by'amasasi kwe tukubye amaaso era waliwo omukyala atayagadde kwatuukiriza mannya ge, yadde okulaga obwenyi bwe atulombojjedde ebyabaddewo. Ne tweggalayo mu kisenge ky'emmanju, tugenda okulya nga amasasi gavuga ate mu kisenge ky'emmanju mwe tuli. Ne tugumirayo, ne tulaajanirayo nga tetusobola kufuluma. Oluvannyuma baalemererwa ne bayokya ki poliisi. Tuba tuli omu nga amasanyalaze gavuddeko, bagakubye bagavuddeko. Awo tugenda okulaba ng'omukka gutandise tufunye ekiziyiro. Atubuulidde nti oluvannyuma lw'okwekanga amasasi agabadde gavuga wabweru, waliwo essasi eryayise mu luggi ne likwata akadomola akabaddemu amazzi ne lisibira kugulu kwe. Tebe kati amasasi we gaatandikira, oluvannyuma ngenda okulya nga bankubye okugulu, bagayisizza biyise mu luggi linkutte okugulu n'enzira emmanju. Kati eryokubiri ne lijja ne likuba akadomola ne kabuka ne kadda mu ntebe we nali ntudde. Omu ku battiddwa abadde muyizi era nga yakamala okukola ebigezo bya siniya ey'okuna. Ono owaffuwa wano abadde akyali situdenti nga yatudde siniya ey'okutaano ndakunda mu kusoma. Poliisi ekyagenda maaso n'okunoonyereza okuzuula abaabadde emabegawo obulumbaganyi buno.